Susan Makula, mwana mwala Susan Makula, avude na yugira esonga lwachi, ya salao asetolingene pasta bujingo, wadeba na Uganda bamogerede ebigambo binji, bamogerede chino na chiri, na yeye agamanti. Baja kusirika, baja kuwaboka, bachiveko. Bigambo binji, abamu bagamanti ono yetu unda, abamu bagamanti gold digger. Sente za mtu alayo ewa pasta bujingo, wabula see true love. Sente za mtu alayo ewa pasta bujingo abambaga matimubi wabasajja ngabo chimayinti yagendo kuagala pasta bujingo ngorede pasta bujingo musajja mfumbo ngalina mchala we Teddy bujingo iraze zimu kusonga lwachi abambaga mati ono mubi wabasajja na ye agamanti esonga lwachi ya seto lingane pasta bujingo wadiba na Uganda wamogede binji agamanti pasta bujingo yamulaga true love zezimu kusonga lwachi ya salao aseto lingene na ye yamulaga true love iraga manti pasta bujingo asobodo kusupportinga family ye asobodo kusupportinga mikwano je zilimu kusonga lwachi asetolinze ne pasta bujingo akamati omusajja amubereddewo asobodo kusupportinga family ye asobodo kusupportinga mikwano je agamanti chiloto che chali cha kufuna musajja ali supportive asupportinga family ye asupportinga mikwano je naye kenyini iraga manti alabira dalanti pasta ye musajja owebiroto bye iraga manti tasobola kuleka pasta bujingo ne bumogerera ebigambo binji emabega kwao Susan Makula ne pasta bujingo bakola emikolo jo kuanjula pasta bujingo je yateka musente embiti livenyo wabula oluvanyuma lwa pasta bujingo okuchala mumaka gabazadde ba Susan Makula bapasa bane bavayo nabo ne bakomentinga kusonga ine bagamba nti pasta kyakoze akoze kibi nnyo era bavaine bavumirira pasta kyakoze nga bagamba nti kyakoze kibinyo ekyo kuwasa omukazi owokubiri ng'olwedde ali married mu church ng'olwedde ali married mu bufumbo obutukuvu era esonga lwaki bavaine bavumirira pasta bujingo kyakoze ekyo kuwasa omukazi owokubiri banayuganda bangi nabo bavaayo nga siba mativu nga bagamba nti omusajja ono yayina okubeera ekyokulabirako mu church kati ovayo otya n'otandika ku preachinga divorce nugamba bantu nti bawase abakazi abokubiri ng'olwedde oli pasta gwayina okubeera ekyokulabirako mu church era bapasta bagamba nti omusajja ono church agimazemu ekitiibwa era yisonga lwaki bagamba nti yakola kikyamu nnyo ekyokuwasa omukazi owokubiri ye pasta bujingo owa House of Prayer Ministries naye sofa esawa zine kiriwo Teddy bujingo naye agamanta kiriza Susan Makula kumutu alako musajja. Teddy bujingo yakola statement ku polisi ye Kawempe era pasta bujingo bawo muita emabega kwao asobola kulabikako ku polisi ye Kawempe na yete yasobola kulabikako wade yavayo na agamanti polisi emuwe time naye agenda kuba alabikako ku polisi ye Kawempe agende abinyonyole lwachi yawasa omukazi owokubiringo red ali married mu bufumbo obwempeta ne male mabirizi lawyer male mabirizi ngabo mchimanyi naita gwayo alinga lubiri lwa gali naye yatwala omusango mu koti Entebbe era enakuzo mwezi abiri mu biri guno mwezi gwa December bayise Susan Makula ne pasta bujingo bagenda kutandika kuulira ku musango gwabwe lawyer male mabirizi gwe yatwala mu koti Entebbe so byote binagwa Teddy bujingo agamati nange sigenda kukiriza Susan Makula kuntu alako musajja wange Susan Makula naye agamati tali ready oku giving up agamati naita agenda ku giving up ku pasta bujingo so far embera bwetu bwechali naye fwe tuli tugenda kuba tukuwa updates zonna tumanye bigwera wa kanukalinga ka filimu katandika butandisi kabutundu tebinagwa Teddy bujingo agamati sinza kukiriza musajja wange pasta bujingo kutwaliwa pasta bujingo naye agamati ayagala divorce Susan Makula naye agamati tachita agamati naye yafuna omusajja owebiroto bye oye Susan Makula so katika noka filimu batu kaite ka love story simanyi naye the bazuji kwetu chali tovako mwena abamazo kusubscribinga big up chemukola chamanyi nawe atanaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification tuchali okulaba ntukutusako esonga ezenjawulo tovako.